Sister, tukoleta kaboda. Kali genda bana. Sibya mpaka. Simanyi. Baba. Ndiside mwana. Olikiriya? Ndisikiria. Kati mbadde njagala kutwalako bwayise. Bwayise. Manga nga waliwo obusajja. Olina seremeka. Nja kuwayo etaano. Ojja kukola mukakaaga. Ugenda kunyongeramu olwasa. Waliwo obusajja. Laba yo tugenda kukola bwe tuti. Ugenda kukola sente ezo naye tugenda tunabutuukako oveeko. Kale tunabutuukako oveeko. Mala boyitako osange maaso tweyongereyo. Kati tujja kuba tubulengera nze. Ku bitaala awo. Ogenda sooka oveeko nga tunabituukako. Mala oyitawo. Nze ndyoke nninya ate tweyongereyo. Kale tugende. Ezo sente zo. Simanyi tunazikola baba tugende. Obusajja si bwangwe ennaku zino bwakuyita. Tetubutetenkanya. Yagolulanga nawe owetanga okola ki? Tewali kyakola mbeera ekoze ki? Yeeyo. Mbeera etabuse. Abaana balina okulya. Gwe ndaba obusajja bulinga bwebo. Alaba kali muleeya. Ogenda viirako wano oyitewo. Kati bwe kiti mbadde ngamba nkankusange bali gwe sala. Naye yanguwako omutu mutambula. Kakati nno ono alabika alowooza. Alabika yandabye kati nze kanteme kamuleka nnimbire wali nze nanteme kasika ntuuse okundaga. Musajja mulinda simula omudiba ogwayo. Ekiddo wanna ye mulidde maaso ga kiddo musajja mulinda simula. Musajja nno kaneeno nakoni kasitoma tebanaabe mwabange okuserengeta obuserengesaawo wanna ndi maaso ga kiddo kagenda kundetera obuzibu. Gwe kasajja sikimu bwe sebo bannanga kasajja kanziba kasajja gwe baba kasajja kago kasajja kanzirusiza sibalina kumala sagala mpulira obusungu kaziba esente zange nvudde eri yonna boda yange eriwa bannange boda yange eze mama nyabo